Nanjeno Henry Tumukunde omu kubavuganya ku ntebe y'omukulembeze w'eggwanga asuubiza okutondawo eggye ery'enjawulo erigenda okukola omulimu gw'okukuuma abalunzi b'ente mu bitundu by'e Karamoja okusobola okutangira ebikolwa eby'okubabbako ente zaabwe. Bwabadde asinkanyemu abawagizi b'e mu bitundu bya Olotuke Sako ne Kacheri mu disitulikiti y'e Kotidonge n'esangibwa mu bitundu bino eby'e Karamoja. Tumukunde ategeezezza nti ekya gavumenti okuggya emmundu ku balunzi b'ente mu bitundu bino eby'e Karamoja tekyandibadde kibi, naye ate bwe balekebwa nga tebasobola kwerwanako kiteeka obulamu bwabwe ssaako n'ebisolo byabwe mu matigga g'okubbibwa ababbi b'ente naddala abo abava ennyo mu ggwanga lino erya Kenya. Mu ngeri emu Tumukunde ategeezezza nti ategeeza abakalamojja nti singa alondebwa ku kifo ky'omukulembeze w'eggwanga omwaka ogujja agenda kuteekawo etteeka erisobozesa abantu okuganyula obutereevu mu by'obugagga ebiri mu bitundu byabwe. Kinajjukirwa nti ebitundu bino eby'e Karamoja birimu ebyobugagga bingi eby'omuttaka okuli ne zaabu. Wabula kigambibwa nti bino abakalamojja tebabifunyeemu ekiviiriddeko ebitundu by'e Karamoja okusigalira emabega. Ate ye ssenkulu w'ekibiina kya NUP eranga yakikwatidde bendera ku kifo ky'omukulembeze w'eggwanga Robert Kyagulanyi Ssentamu asabye abantu ba munisipaali y'e Koboko okulonda munnakibiina kya NRM Dr. Charles Ayume ku kifo ky'omubaka mu Paalamenti ow'e Koboko Municipality. Wabadde ayogerako eri enkuyanja y'abawagizi baabadde bamulindiridde mu disitulikiti eno ey'e Koboko ku Koboko Boma Grounds olwaleero. Kyagulanyi agambye nti newankubadde Ayume wa kibiina kya NRM akyali muvubuka muto ddala gwagambye nti mwetefutefu okukola naye mu gavumenti ye bw'anaaba awangudde akalulu ku kifo ky'omukulembeze w'eggwanga omwaka ogujja. Ebyonga biri bityo minisita w'ebyenguudo mu ggwanga Jeno Edward Katumba Wamala agamba nti kampuni ya Uganda Security Printing Company eyali eteekeddwa okuweebwa tenda ey'okufulumya driving permit ejja kutandika okufulumya driving permit zino mu mwezi ogw'okubiri omwaka ogujja oluvannyuma lwa tenda ya kampuni eyali ekola omulimu guno eyitibwa Face Technologies okuggwako mu mwezi ogw'okutaano omwaka guno. Bino Katumba abyogedde wabadde ayogerako eri bannamawulire olwaleero ku Media Center wano mu Kampala. Uganda Security Printing Company kampuni yaffe ya wano mu Uganda, wabula yo Face Technologies kampuni eva mu ggwanga erya South Africa. Okusinziira ku Katumba, kino kitegeeza nti kampuni ya Face Technologies ekyagenda mu maaso n'okufulumya driving permit zino okutuusa ng'ennaku z'omwezi 28 omwezi ogw'okubiri omwaka ogujja. Kampani ya Uganda eyitibwa Uganda Security Printing Company emaze okwetegeka era kisuubira nti mu bbanga eritali lyewala ejja kuba nga etandise okugaba driving licenses nga edda mu kifo kya Face Technology. Face Technology alina okuggalawo mu mwezi ogw'okutaano, naye olwa COVID nebanga tesobodde kubanga abali aba Uganda Security Printing Company baali tebasobola kuleeta byuma n'okutwala abantu baffe okubatendeka, ne batusaba tubongezeeyo emyezi mukaaga egiggwako, naye era basabye twongezeeyo emyezi esatu egijja okuggwako mu Februari nga 28. Ebyonga biri bityo, ekibiina kya Democratic Party kisuubizza okusangulawo ennaku ssaako n'okuwonya ebiwundu ebyatuusibwa ku bantu b'e Kasese oluvannyuma lw'obulumbaganyi obwakolebwa ku lubiri lw'omusinga wa Rwenzururu obwafiiramu 10,000 z'abantu nga n'abalala bangi mu kaseera kano bakyali mu nkomyo mu makomera agatali gamu. Wabadde ayogerako eri bannamawulire ku ofiisi z'ekibiina kya DP ezisangibwa ku City House wano mu Kampala olwaleero. Omwogezi w'ekibiina kino ng'ono ye Opio Okolero ategeezezza nti n'okutuusa olwaleero abantu b'e Kasese bakyalina okutya mu mitima gyabwe naddala eri abakuumaddembe oluvannyuma lw'embeera eyaliwo mu mwaka gwa 2016 eyaleka bangi nga bamulekwa nga n'abalala bannamwandu. Opio agamba nti gavumenti ya Pulezident Museveni terina kyekozeewo okulaba ng'abantu bano beerabira ennaku eyabatuusibwako era n'akakasa nti singa bannayuganda balonda Norbert Mao ng'ono yakwatidde ekibiina kya DP bendera ku kifo ky'omukulembeze w'eggwanga omwaka ogujja, ekibiina kino kigenda kukola enteekateeka enaayambako abantu bonna ssaako ne bannayuganda bonna okwerabira ennaku ebatuusiddwako gavumenti eno. Amagye ne poliisi yebyalumba abantu b'e Kasese ne babatamu abantu. Tekyewuunyisa nti abantu b'e Kasese babatya. Abantu b'e Kasese balina ebiwundu ebyetaaga okubonyezebwa, naye gavumenti eno eringa etafuddeeyo, eringa eyesuuliddeyo obwannaggamba, tefuddeeyo okukola nteekateeka yonna oboolyawo ereetera abantu bano okubonyezebwa. Kati ffe nga DP tubagamba bannayuganda nti abantu b'e Kasese n'abantu abalala mu ggwanga lyonna abalinga abo ab'e Kasese abalina ebiwundu, kubanga tuli bangi nnyo, tulina enteekateeka ey'okuteekawo akakiiko nga Democratic Party akagenda okutunuulira okutabaganya era n'okuwonya ebiwundu bannayuganda bye balina ku mitima gyaffe.